Tuvali mutuvali mu. Chakabi. Abana boba tulose. Babo mubalabi. Batulose boba jive yorele kumkule embezi. Batulose. Ah, obaba bagoba kusomero. Abagobi boba tulose babo. Ah. Babo ndoza mubalabi. Abana boba tulose. Eh, bana abasonyu abana boba tulose. Ah. Boba tulose bajye wala n'abasomesa bavuddeyo basazeewo bajye walabe ku mukulembeze waabwe obukumi addako bwe bakyagulanyi abaana abamu bayise mu bituli baabo bazze kwerolera ku mukulembeze bamulindiridde ku makubo naye nga enkuba etonnya ekaseese enkuba etonnya mbundi ekaseese tudda kaseese Daka sese. Hey, Mureka is great. Mureka is great. Daka sese. Kasese, kasese, tujia. Kasese, omukule mbeze tujia na ye. Good day. Police salawo otukereya nafe tusalawo okuzukusa abantu okuvaayo nenga tudda kasese kamera weziri nyingi president nenga abana basazeewo dda okwebeereramu baabwe kamera weziri ku president kamera weziri ku president tulumba tulumba kasese kasese tujja Kasese, tulumba kasese, aja, tulumba kasese, tulumba kasese, tulumba kasese, tulumba kasese, tulumba kasese, aja, abatulaba okudoboza Uganda,
tulumba kasese. Kasese nali mmanyi. Tulumba kasese abatulaba enkuba mputirivu. Chagulanyi zambira bimusindi. Tulumba kasese. Tulumba kasese ba guys tuino okukoze sa speed ehika echa waguru. Jukira ba kwata kafiu. Bagala kutusiba waluo omusajja duka maritoni mkuu naba mkutusiza kwenja kongeru mkuu adukira mkuu wakati agenda rangira tichagulani president next president ajja solo kusikira kusuana ino mulengira abagamba kuwa ulawe nyumba zona next president ajja wauli depatu na abayo uyo mumula vidanga dara. Tulumba kasese abatulaba ku dobozi ya Uganda tulumba kasese. Tulumba kasese. Freddy ogambo tia Sharifa ogambo tia gezako okumufuna president naye ngenkuba ebadde kya tuzoganya naye nga tuli naye tambo nyingi president wafu tumulinze abantu bamulinze dda musanyu tugenda abantu balinze dda principal wafu abantu balinze dda principal wafu abantu bamulindiridde tulindeko president bagenda tuvuga nga batuzze eri tumulindeko ajja kulaba kali bali bagenda tuvugiza zonto balengera batweweredde nebimotoka byabo nekasipa kasito mukaka kali kadrowu mikazi linda ko kabito tova wano president amale kubanga atuka wano enyi olaba wali diversion eri wali egena kubanga ambe nyo kabito bagena tuko za diversion wali atisitu sikala ke mabega wali wafu president tuli na ye. Jamu wa Bobi kukamera kwendi president tuli na ye president tuli na ye abantu bamulindiridde mbungi president tuli na ye president tuli na ye president tuli na ye president tuli naye abatulaba ku dobozi ya Uganda tozoganya wali wafunguloza jiwaji.
The rain is raining. We are going to get a little bit of a
tugenda kasese enkuba etonya tusola kufiirwa bintu byonna simululiza atufaako natulooza basikuttemu kumba enkuba togenda ku spiidi togenda soko kwatemu bano bakuttemu abano bakuttemu si byasaggula bino eno sitwago Hey, I'm touch the game. I'm going to get a man. I'm going to get a man.